Okay, ochali ku Ugandan lifestyle. Wobele nyo kubanga otugoberera. Manya nze waswa Emmanuel nate nkomyewo eno mu bitundu by'emitiana. Womuntu waffe mukyala Nalugo Justina Birungi. Omukyala waffe oli mu mujjukiro oli omulwadde munango omulwadde w'akawuka aka HIV. Nja kusooka okubeebaza abasobodde okubanga mu responding akumulanga gwa muna Uganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. 07 50 14 88 16 ye namba esimu koyita Mulushid Segawa nobanga otufuna ne sooka okubanga ate tuyambagana ne bana Uganda bannaffe bano. Nate tuze twaleka the other time nga omukyala ali mu mbeera okubanga we yali bali bagenda mugobawo nga tugamba nti omugaga waawo ayagalawo nannyiniwo kati nga tena waakubeera kye kisooka kya byonna talina byakulya kyo kyakubiri mwamula embeera gye yalimu bwova ku ekyo tana na simu kyakwatisa olwo ekyo tuzze tulabeke ntitukolako rescue esookerwako ng'eyokuba tumufunira waabeera ekyo kyebeera ekisooka ku byonna then afune ne ku byokulya ebisookerwako ate tumufune ne simu then tulaba ate feeza eddako kikye tugenda okuba nga tumuyamba. Wano hausula otya? Kati ffe twebaka wano bwe tutya abalala ne beebaka wali gwe guli omukeeka ne tugwalawo ku ebyo ebisansa ne beebaka. Ebisansa biwandibadde okozesa emirimu emirala ate abaana kwe bagwa? Era zeezo zannemererwa ekifuba ekinnuma. Zino zalonga olukaalukako? Essebo. Kati bino ebyo bya mukama waffe yabireese. Bino bintu bya mukama wamu? Yabireese kati wano. Omwana w'asula we wano. Abaana abamu ku bo? Abasatu basula wano. N'oli omulenzi gw'ongamba alina silimu? Essebo wano w'asula. Okay. Essebo. Bino nga bibi ebintu bya mukama wo? Bino bye bya mukama wange bye baleese. Bino bya mukama waffe bye baleese. Mukama wo talina etali bulungi. Nsaba. Mbajja kufuna ye. Bwakufuna we nnaasula n'okufuna ekyokulya embeera gye ndimu. Ongambye oyagala nkufunireyo okusula? Essebo. Aha. N'ekyokufuna ekyokulya. Ekyokulya? Essebo. Newe okusula? Essebo. Osobola okubanga omiryako eddagala? Essebo. Kalengera kubuuza ekibuuzo kyange ekirala. Bannayuganda ebyokulya newe okusula bituse ku bifokasimiku omukyawo n'amira eddagala lya siriimu. Naye ntopa ova tena kyakola ki? Kyalirako. Nsabayo akawunga ebijanjaalo omuceere mumanye enkola yaffe nga bw'ebeera mbegayiridde. Byotuse ku tubireete. Mbeebaza bannayuganda mwenna buli responsize. Mwebale nnyo, mwebale ddala nsiimye. Nsiimidde ddala okubanga muyamba abantu baffe. Kankyame waka ate ndaba ekiriwo. Nkuba etonye olwaleero nkuba etonyeredde ebisoto bingi nnyo omujja tusonyiwa bantu baffe. Maama wenu? Maama? Wangi? Oliwa? Sanyisa okukula na simu. Nange sanyisa obasanga. Mujje bannange muli mutya? Eradde simu. Wano wakyafu naawe. Situka muko. Ndiyo otya maama? Ndiyo sebo. Sera nno sebo. Bulungi. Busulwa. Come. Aliwo abaana balala. Baba no mumi. Mikwano gyaffe. How are you? I'm fine. Oli bulungi? Yeah. Olamu bulungi? Yeah. Ono mpozi wangamba gwani ku lulu? Nze nantume Patricia. Nantume Patricia. Yeah. Okay, ono nantume omwana nantume Patricia. Tuyina wano omuvubuka gwe nnengeddeko. Tunaffe tusanyisa okulabako sebo. I see. Maama, ate ono yani? Ye Franka Kirabira. Franka Kirabira? Ye sebo. Franka oli otya? Ye ndi sebo. Ewe sebo. Jebaliko? Kaine jebaliko. Uwe najja wanondoza. Bebana batali bwo. Bebana batali wababiri era nabo bagenze kukola. Okay. Esebo. Awono yomu kubana biwangamba omulwadde. Esebo. Okay, Frank, oli otya? Sebo bi. Ndi bulungi bulungi. Okay, nsanze we no oba vako kulimako. Mbadde nzikide ka tugeze kukola enkuba ye tugobye. Oba tugeze kukola ludda. Kweti kamiche ye manga. Kweti kamiche. Mm. Okay, lifestyle ono omulenzi gwe mulabye Franka. Ajatumana yatu bulia mko side ya story, tuja mufu na mko. Na yengo ono, iyo mko baana mama Birungi, omulwadde w'akawuka. Franka, uja kubo mbulia mko. Obrede jibu kuhisa. I see. Okay. Kakati ma, nasembo kubeda wano, nitunyumia mko, na mbulia obla mbuo beda mu. Bana Uganda abo, mbaso budo kubanga banu kulo mulanga go. Ni banga ama antia mulongo. Deo labio kumama wafuyo, ni mbeda jakulachi. Soko tubulire muko nasemba ongama titagali kuisa bubi nebidala. Sebo. Mbera chedi wakati. Kale mbera eriwo lino libante kako namba 2. Mm. Kale. Aha, nakuliko ngai bagenda kusa ko namba meka? Namba 2. Namba 2. Kati libampa badenzi nga sesema kale no musayi nebyenda kale kusinga ebyenda byebisinga no tutawanya na kale lyan pisiza bubi nnyo. Mm.
Landi yao se ulira bulungi. Okay, bakugamba namba 2 ye yamanyiko. Eje lya manyi kwa magendo kukaka. Nani tandise okuzonto walanga akauka kali nyobongo. Eh, oda nso kuvako. Yesebo. Kati akauka kali nyobongo. Yesebo. Nibaga bakwe namba 2. Yesebo. Wakalimbe nakumeka. Kati bampa lya miezi nantambude ko guno gumu. Otanzo tambule banga. Yesebo. Kakati chiriwo omukama wafe awawano mukama wafe awawano abira Kampala ne yagambia itwasemba gambia ntono vala era muinga abagenda okunzala kwanga bulayi kumpi nnaku ntono nnyo kugwe ko mwintambule bampa emyezi 3 katugulu gwe gusembayo era wenjogera tuli mu nakusomeza pa 12 yesebo kati wafunye nyumba najifunye nge decide zeringo kirya miyembe ya emitwale 3 buli mwezi kale kakati na ogenda kuntwalayo yesebo tulabe nyumba weli na yenge byange kwa hiyo chema natuseyo okulaba na nyini nyumba yabera Kampala na ibatu wadom akumawo abalage nyumba nego tugendo kwa sesente wali nga munanyini yo seru yanga abera Kampala olete tumufudde okasaku wadde yesebo wadom chise yesebo ekati tugenda kukiria noza mla chikantono abafe tugenda kutambula ne mchala nabana bano tugendewo tulabe tugenda musengulira because on wali siwawe andali ku deadline zone so mukozo omulimu kimusoso kole chamanyi kurescuing amchalono mwebale nyoba na Uganda abakozogo kuzero 750 1988 16 mushi tsega ko 5 bango tufuna katukirileo mama so mwebale nyoba so mwebale nyoba nyabo munango kutuzi alwo bulambu bwafwe butubaddeko kwanze mbadde no msayi nga nsesema dagala limpisizza bubiri no liembaddeko ne muna katonda bawe cha msingo okwagala bana Uganda abo mama Maria abagabirire mkwano teyanze sebo teyanzeke okay I'm from tugenda kufusenguka wano eh tuyanze tuyanze gamtuonyeza saja da tuisabubi atwala kumeka kaitwa teka mugu akukaza ukaza tulia kaunga atenga akawa nemba tuina ya demtuonyeza tuyanze tuyanzeke mubade mugenda kulia chi uyo twamlese mugo bamsasa abana naye soko itende kumugo mwasa soyo eh okay kandi kanyingire kwano korono nyo munda anko wikiri fusembe lakeno tulabe kunsongezo. Ongambye. Tuwa msaza haka unga. Ono mwogo mwamkoza. Tuwa msaza haka unga. Tuwa msaza yo sala. Nituwa msala haka unga. Tugende na kuwe tugendo ukubeira. Yeee. Isebo. Mwade mwe teke de mwesibi dentanda. Isebo. Ngeri jemwani mtu gambye. Nti. Nti. Tujakoma u. Mtu mjakoma u. Ati ane chisenge chite tuwa chivalaka te mwatu ukayo. Nga wali yona uyogu tuli kukulanga tuwa tukoze sawano ne wali. Mwakoma wanerite mwatu ukayo. Okay. Mwala bambira yao nenga tene manga te mwatu ukayo. Okay, kakati abantu bangeze mbesiga. Teban nimbangako. Yes, basobodo kubanga bankolera ebintu bingi yes, era nyongero bebaza. Eno yemmere je bade basase miwogo ne chivuvugo mwale kalira nayo go tusalako no tufumba. Kati bie mulia. Yesebo. Ana kali. Musoko tugende. Mujeba liko jemukola mbala msizako na tutambude lugendo luwamfuko awenjogera akafaka tulimba kaita Tanda nga wakavaizi goti obo yolekera Mitiana Road of course wetusobodo kubanga tujja mami wafe mami birungi ne family ne tumujja mu kyalo jya badde ntumeta ku highway kuno kukubo ekimutulesiza wano ngenze okulaba nga asobola nokukolerawo ebisigadde nga business ezizaba kolera ku makubo asoku banga tekawo lumonde kukubo nengeyo ne midale midala jijiri wali tusoku banga tumtekerawo wano mdala
naba nga sokolera ebintu bye nga okuteeka obutoke bulumonde ngoyo n'ebidala byomanyi ebikozesebwa byanatandikirako era nga ennyumba gye tugenda okugendako eri wali we tugenda okukyama tulabenga gye tusobola okuba nga tumukirira lenge bagenda obeera tube nga tukyusiza obulamu akatono ke tukikyusizaako mwebala nnyo abatambula naffe ku 0750 14 88 16 Murshid Sega we namba esimu eyo kwe tuyambira bannayuganda ate obulamu bwabwe ne bukyuka negatako tukirire waka mpola mpola tulabe nti tusobola okutuuka we tugenda omufunira waka wagenda obeera it's a highway walungi nkakasa obulamu busokyukira wano wennyini wetuze omwami ono yagenda okubeera landlord wa mukyala birungi nkwaniriza sebo nange nsanyisa kukola kasebo kakakwatize kutofaayo yes sebo amanya ko gwali amanya magezi alifunsi magezi alifunsi yes okay wano wetuze ogwera landlord wawo yes sebo okay abantu bange bade so babulireko omukyala ono gwogenda okusenzaako wano n'ennyumba gy'omuwadde n'omwendo gwayo ennyumba gy'emuwadde omwezi ajja kusasulanga mitwalo 33 n'olwekyo ansuubiza nti ayinza kusasula emyezi 3 yepolisi ejja kutambulanga bwetyo tewali buzibu tweyanziza nnyo sebo sebo kyemmanyiko nti si bantu bali bantu balungi kale sebo era mujja kusobola okubanga muwuliziganya nabo tujja kubakuuma bulungi sebo tewali buzibu wano bayitawo batya wano bayitawo tamusi tamusi ate tande wa walumbe yewa tamusi ate tamu division tande wa walumbe chiri walingo damabega Kampala road ngala nchale yoko okay wewo mukuru atugambye nebi abigambe mbili sala mbiddem mama we wano esebo wewo ni wangambye ndi walunjo okakasa ewe wano we njagala umwami wangambye wa nyumba je nafuna buli mwezi ya mitwale 3 Ninga tugana tumsasule ye emyezi 3 kwesatu je mtwalo 9 okay kakati ninga mbadde musabe nsobola okuteekawo n'akadaala n'enkolerawo nga teekawo obuntu tobuna nsobola okunyamba esebo mukikiriziganyiza ekyo ekyo mugambye nti ngenda kulaba omukyala yakwata ku by'emidaala ebyo bakwatagane bulungi okay bajja kukanya kyemanyi simuzibu ngente namu nyirira bulungi nyenu kale tweyanziza so far ndugenda omuteeka agenda kuba watandikira obulamu bwe mwebale nyaba teeka smile ku bantu bano okola okukozeeko no bakyusiza obulamu kale boss Frank ndi wano wetukulese ne mama nsaba mubere bantu bavunanyizibwa tuwakwasiza waka wano namwe mukole ki muteeke mu amaanyi mukole saba tweyanze ebi okay mukole ate omusajja omukwatagana naye kwa mna mnyiza jaba tuwale misinde. Si checho ama? Checho. Ocho. So, mukole, tulime kuda mbele mbije mkozeje? Tula dewe. Yo mbade mwishitake dewe? Iye. Yeah. Beda ngo kula ila mama u. Yeah. Wakati, Uncle Alphonse. Yes, sir. Zinuze sendi ze nyumba. Okay. So, benze meza sato. Yes, sir. Yes. Era mwide nga mbagamba abantu bano owaka wano wawo neyansa nyabo neyansa abantu wano wawo esebo si wange mfunye wange neyansa basi njakalola bidide wongo wabadula bidide wa ekisana sebo bana Uganda nja kubasaba champion omwa nyongereza naba nyongedeyo tuongere ku myezi je ngabo yetereza ekyo mbasaba busabi mwebale nnyo bana Uganda bayamba bana Uganda banafe mwebale nnyo mwebale ddala mukisobola mbu abantu ene nyumba gye tusobola okubanga tufuna ntonotono naye akatono kazira mu liiso omukyala wetumugye mutumwalabye obulungi nnyo ennyumba erimu amasanyalaze
Nesu fatu mina soka kutu gareke. Reason being, tuya ni okuli do mchale bintu vina binji. Niwe wano, katusoka tu ingize bintu. Bietulese, tulenga tumutere de wana ata handi kiloblamu. Ade kuchidako. Out together. So chesho. Ugandan lifestyle, Zewa Emmanuel, Kansoke Nebaze, Mubombefu, Abana Uganda Bakoze, Omulimu Wemkoze, Okulabikan to Chuchu, some chara fono, Maama Birungi. Omchao no Sinzaga Mweda Bide, I know Zivu Bwakauka, come Sumbua, Akaka City, Mark HIV, Mweba Yava respond is it, and Mchisoblambua. What you get there, no, even to movie they say, Ma. But I go and Abu, Baba Banji, you go to Korabako and I made the one. Bangambi, so go to free the Wosula. You name Yumba. Nayans are seven Nayans. Nibangam, seven. Get your mother in Okanganoria. Seven. A medal, a medal, a seven. On a scar. Seven. No Kanagano, seven. Then you will be Janjaro. Yes, sir. Was a bunny of Naba. Yes, sir. Suga, or just get taco, stand it out. Never tag an oxica committee. Now you got a Nayans and Nayans again. Jibari Banchi, Mama gave way to Kuyambo Muto. I was Bakuyambi, the Bangambi Munang, and Mama for you moved them. Whenever I knew, whenever I did Dala Katunda, by which I'm single Quagala. Okay. Kuyambans, the Virunji of Zuin, but them and the Vampa Winsure and the Vampa Nature Kuria. Okay. Kakatin Baden Saba. Landlord wa nabade muntu mulungi munyongere miezi mukaga nsaba busabi mumpe miezi mukaga tumanye tumwado mchala emiezi mwenda abereyo wano ejo mwezo mwenda jija kumuyamba okwetereza jirigendo okugwako nga she's very able okusasula sente nokole bikola chi ebiddako ejo kwiriwangamba ka business benga nali nsabe ka business benga asubula kunyanya fene ebikajja amenvu okay Benga seba kabweba siranga nsubulo okulaba nga nnyongera ku kibampadde okay. Bezeewo obulamu bwange. Business omukyalo gye yeetaaga eyinza okumala emitwalo nga abiri omudaala. Abantu bange mbeka kasanyina benneeka kasa nga musobola okunnyimirira mu abiri ago musobola ogganfunira ndi sure. Abachampioni bange mbamanyi munneeyimirire tumwedde obu abenga yeevubira. Tuno kisoke nonya emyezi omukaaga gye nsabye gya renti tujongere ku gino gye tutadde yesatu. Tumanye tumutere mtumutereza au yibake bulungi then tumutere business business yo miezi mwende jja kuima chiwali nzinga saving nga akole ebidala ekidala chi then walu nembera wangambe dagalo lijjaba kwa katuwano bwemba nenye chikonge guba mtwalo gumu amadda guba gumu kitundu mupaka tebasalako enaku zino embera atabo katuli mu covid ebentambula sibirunji ade nakatono Tuweta gangayo omchone dagala lija kusite kansu mchisenyi. Yesevo. Siji wangambi. Yesevo. Katiswa gatumterewe mbeira. Angasolo kubako watambulio genanga mchivu gade. Bande Uganda. Mbasaba. Abantu wano tupabele mtu. Tupafule chitundu kufe. Tupenga tupakuwa saganya. Nga jajoli jari ya. Mumanja jafori. Gomitero kuweleze bintu. Nono mchala bambi. Tumuyambe. Asolo kubanga chuso vlambwe mababu jibano. Most special obrado wabumuruma na wabu koleshi. Nature of Fines and the Stand and Achamu Chitung and Shitekayo. It will be Uganda, Nayans again. Katunda, which I'm single Quagara. Amina. Kravangamun baited our own. Okay. Akusubi Zachido Akuma, named by them money to be Ambunga Bujibi Bogera, meaning is Okuraba, Gabana Uganda, Bantuaram, and never fire you come to our ones. But I've got about Tuaram, you. A seven. Okujako Wabaniza, never got about Tuaram. Everybody. Manyam to Boyogera Mazima. Tukufuru weddeme naye bo yogera obulimba ne katonda akusali akugana kiwandi badofuna kwanze birungi nayogera okay ne njogera amazima ati katonda nachimpa chenjagala kwanze fukamya ne kwata sapuli yange sapuli yampa chenjagala bana yogera amazima salimba okay ne yanza bana yuga ne yanze ege okay
Kale bana Uganda abo bantu balungi sibyambu. Mwebale nyo butasoza mulimu gwaffe n'okutuweesa mulimu gwa Katonda ekitiibwa. Abavubuka ba boys. Kakati banaye. Wano tugendo bera. Tutegeraganye bulungi nyo mwami Franka. Kayanza toyanze kutufunya tubera kama Katonda abongera omukisa. Franka. Gwe mulenzi makasi gwe mukuru. Yenzi. Nkusaba nkwasa ovunenzi baba family. Buli kyolowooza ko kyonna lowooza ku kintu kimu maama wo ne bato wo kati byonna byokola bikole ng'okola ki balowoozeeko abali mikono gyo okitegedde saagala nzire mukulira myezi etaano ng'obulamu buganye tutegeraganye nantume abanayuganda bakuwadde ennyumba bebaze. Seyanzizanya okutuwa tusula. Okay. Nokutuwa kuchokulya mukama abadizeo webajje. Amina. Anko busulwa. Kasulwa. Oli bulungi? Yes. Sukari azze, tongenda kudda mukunya bujibukalu. Okay. Seyanzi. Seyanzi. Kali. Abiyebyo, chembetero bagamba, we give a smile to the people. Akatuno koleza kaleta esanyu masogo omuntu gwe kyobatomanya. Kabasa kano. Banayuganda bangambe nakonka kwate. Kaja gula ebibulayo. Ebitontono kunonjira ng'owangalira. Ebintu ebisigadde mujja bisoma mpola mpola. Mubireete. Sekyo? Mubire bantu balungi. Tebanampa lipoti timweyisa bubi mujja kundaba. Kale. Kakati Banayuganda. Ono ye Frank Antambigadde mwamanya. Ezo kirabira Frank Antambi bali nkazaako obukazi. Ezo kirabira Frank. Yes. Owembogo. Yes. Kalabe embogo mumubereremu. Franka. Franko naina akauka aka HIV ne maama we. Babulireko. Sagala bisale. Ekitufu kali era katuyisiza bubi. Twaliza mwe mabegawe tubadde bulungi nnyo kuba n'ebyokwebadde bitutawaanya. Okay. Juzi nanyumyako ne maama osafu nabudde munyumya mukko naawe. Olwokuba tewaliwo. Abantu babulire muko ku myaka gy'emito okubanga oyina akawuka kakuyisa katya? Okusookera ddala nalinga mu mirempeke. Asimanyi lwaki nkwaki nzimira. Ngera banga mirempeke mirempeke ibuna kungalaba tugenda mu ddwaliro tuyiwa tuvaayo na kumunga mbabuuza. Kyekimizise empeke zino kye mutangamba. Naye akatawanga tusa tusobokola ki okigamba. Bangamba oli mulwadde. Mbabuuza ndi mulwadde waki wa kansa oba. Ngamba oli HIV positive. Wawulira otya nga bagambye HIV positive? Bwe bakiŋŋamba nsooka ne mbabuuza HIV positive kyekyo kikitegeeza ki? Baŋŋamba kaba kawuka akakukwata. Kaba ka silimu. Okay. Era kasobola n'okutta n'ovaawo. Bagamba nti osoboka okufa ng'olina emyaka ng'emeka? Osobola okufa ng'olina... Kyetegeeza? Ekyo bakigamba ddi? Bakiŋŋamba pezi emyaka 15. Wawulira otya? Nawulira mbubi naye nasooka ne mbaga kati ekyo okukitwala obulungi namira bulungi empeke mbalina kukola ntya okulaba nti sirwala oba sifa. Ekigambo silimu wali wakiwulirako mubiseera ebyo? Nali nkiwulira naye nga sikimanyi. Kati bagenda okigamba nga kirimu tokitegera bulungi. Sitegera bulungi engeri gyekikolamu. Kati ebbanga ly'omaze ng'otegera silimu kye ki? Oyinza okunyumizaamu ku lugendo olwo ebbanga limaze n'akawuka kano. Kakuyisiza katya? Ebbanga ati akawuka baazaala nako. Naye kati gy'otegedde nti okalina? Ntegera nti nkalina. Obaddewo otya? Mbaddewo we ntyongo lumu sente zimbula ezintwala mu ddwaliro. Okay. Era kati nazino yaleeza nti mweno wiiki. Nakozeyo obukozi naye era sente kaali tekamala. Eddagala olifunira luddawo? Mulago. Mulago wane Kampala? Iye. Olifuna oluvanyola banga ki? Lero bampadde omwezi gumu. Okay. Goba omire mpeke meka lunako? Satu. Satu satu. Nobeerawo. Juzi nali ne maama nangamba watabawo kyakulya ajula okuzirika. Gw'otafunye kyakulya kye kikutukako? Nze lumu nsesema. Nga tofunye kyakulya? Asifunye kyakulya ne ndagamba sisobola lumira. Okay. Kyenza okusaba kiri kimu togwa musuubi? Isewo. Okyasobola okubeerawo. Kakati ng'omuvubuka oyagala nkufunireyo ki? Bannayuganda bannanga abo bakuyambe kukuyamba ki? Nawe osobola okufuna akasente akalabirira obulamu bwo. Kikyo kyokwekolera?
okusinga kibaye so okwekulira omudaga chapati ngusobola okay okusinga chapati sumbusa ebyo byona byona bisoba bikola olobisiseko nalimbisiseko yani evuka kone kupichi onovuka kone kuboda yes sir wafuka kuboda nosi yako nokuchapati nsi yako nokuchapati kati muliyo uliranga bofuni ebyo chapati omudaga kwa chapati wachi liwokufuna obulambu tandika Obulamu mutandikira awo neswano yamba baganda bange ne mama. Okay. Kati goba do bibera mwenyo. Omudala gwa chapati ogusokerwako. Ogutwala osente ngamega. Omudala gwa chapati ogusokerwako ngoguzana n'ebintu. Ekalai, ekalai, engano, omulao, omulao butto twatugende ebyonna. Yiza kugwera mu 5. 5. Okay. 5 gaba manji nyonyonyo na ekali. Techina buzibu. Kakati omwana ono asobola okusika chapati ono chenzude he can become the pole of this family ngeje jiti yemvubuko mukuru yandifuse mpaji nagata kubulambu wa mama we kuba mama wakuliride ataso okubanga babezaawo kubaka tyono nono ne mama bebakulembera family eno nsaba tumubelele muko banayo gano basaba kufunira omudala yasaba afunira omudala sobola okukola okay Nawe nyambe wakawano ni baganda bange. Okay, omwami ono tumufunide omudala gwa chapati. Omudala gwa chapati kalayi flampe nebigenderako yaji bali denga jiringa mitwala 5 na eche manyi gainzo obutawera. Gainzo obutawera that is ngatufunya akafo waliwe kalika town kenda bi ate tuli ku Kolansi. Nebirale bigenderako. Gainzo obutawera na yenka kasa zeri batufunya nezibera half yezo. Ba championi bangembeka kasa mwe sente muinamu atembadenga mujja muzituwa ne mbere abantu bano nyongero beba za mwena buona wo oli no stukiramu ndo yamba bana Uganda bano we bali nyo nsimye nyo mwesizo mulimu gwa katonda chitibwa 0750 1488 18 mwami Frank Antana anji kankusibule ayese eh yanza to yanza nyibye mutukoledde okay kama abongero omukisa amina abadize we mujje okay bano ndusafe tugenze njagala nkomewo nge chinkomyao kuwaletera sente za business omudala gwa mama ogwenyanya ne Frank atujeno omudala gwa chapati mbasaba mbega irite echo mali muso chinkolera mu chinkolere then aha mbali nera bidde soko lile mkalono mbali nera bidde twetagayo emifali seminar wachi lemeka ebiri obe 3 bano kwa bagenda okusula kubate jige na bamala tuwetaga blanketi ne mifaliso abimbadde misaba nayo mubinfunire baganda bange nkomeo ngante mifaliso kuba nasula emirala omudala gwa chapati yomwana no mabono banayo gala bantu benga tubachusiza obulamu kulevendala mubere bulunji mweraba